Kuyimirira mwawo mwali ekyo bayita endongo eyali ayimiridde nga certified kiwalata personality njagala okutwala okwetonda kwaffe maama tamuyina nviri n'essanyu libabule eri ab'ebiwalata ffenna mu ggwanga muno si bwe tutera okukola tusanyuka nene tutuuka waawo temugwa ddalo ekyokubiri with that kiwalata kikyokola maaso bakkuba eccupa kyoba obeera mubivulu eri ewasembera ddala omanyi nti yakusalira ddala omusuwa ogutwala okisijeni ku bwongo gwe muteeka w'omulabe aye nga batalina mu insurance newaba oli mu insurance tekukkiriza kikola ekyo bwe nti eno bwe ngenda obeera ku show ya Mr. Kisemakula omwana akukuba engolo n'akuyiwa obwongo era munneetegekere banna bade ndudde okola omusajja ayagala omuziki bwatyo bananga ayagala lutalo nkugambi n'abakazi batuse laba onono olaba onono wagalubindi singa afunye ku chance ekaaba ye sikatunalize tishirt ono wajjaketi enjeru omulaba ono yatuse n'abivaako n'agamba kande ka Ivan K akole byayagala siminako kya kumukolera Ivan K yennyini A very good morning to you all. Menaba tulaba machago nakole mugamba.